wange yali ajja n'abasanga n'abagoba ne badduka era namala emyezi mwenda nga ndi mulago ku kitanda. Omulongo wa Swa Steven Kasoma ng'ono mutuuze ku kyalo Bibbo ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mukono ku nsalo ya Mukono ne Buikwe yalajjana olw'ababbi b'emmere abasussizza okutema amatooke ge mu lusuku ate ng'ateeka mu ssente nnyingi. N'agamba nti ababbi boolekedde okumuleetera enjalani ya mwadde akatebe ate ng'abadde yeetegekedde. Abantu bano batulemesa bingi ebyokukola bitwalibadde tusobola okukola ng'ate bigasa ekyalo n'abavubuka okufuna emirimu kati wanonkozesa abantu bataano abalabirira ekifo kino. So buli omu aba agenda ng'afunayo akasente akaba alina kyayongera ku famire ye. Naye singa mba nkivuddeko naye ajja kuba akola ki? Talina mulimu gyagujja oba olyawo. Kino bakitomera. Tiwulidde nti ebbanga ddene ng'asobodde okumirizawo famire ye olw'okuba nti musajja mulimi era obulimi abw'ekitiibwa kubanga mwajja ekyokulya wabula babbe bamufuukidde akayinja mu ngatto. Ebyo tekimulobera kujja n'asala akatimba n'ayingira. Nali ngezaako okwewala okuyomba ne balirwana. Ente zaabwe obutayingira kwonoona mmere yange nga bye neewaze naye era oli annumbagana n'ajja n'asala akatimba n'ayingira n'asiba enkota. Ono asabye ebitongole by'ebyokwerinda naddala poliisi okwongera okukola ebikwekweto naddala paato z'ekiro okulaba nga basobola okukwata ababbi bano. Emisango emirala omuli okukwata abakyala nagyo gyeriisa nkuuli ku kyalo Bibbo era abatuuze batunyonnyodde nti ebikolwa bino bikolebwa baana bennyini enzaalo ez'okukitondo. Kubanga tebatunye ettooke nga lino liba likyatwala za wiiki nga 2-3 naye kati oli singa jye nagamba nti nkuweemu ssente 200 ngamba bugambi litwale naye nga nange nditema sisanyuse kuba liba likyaliisa abaana bano. Obuzibu bwetusanga mu kyalo kyaffe kino tulina ababbi bangi ate nga abaana nzaala za ku kyalo bakolagana n'abatuuze ne bakujjira emmere ze bakanzibira embizi bagisalira wali. Ssentebe w'ekyalo Bibbo obuzibu butadde ku baana abataagala kukola abalowolereza mu byamangu era wano wasabidde abazadde okwongera okubuulirira abaana baabwe naddala ku bikola bino eby'obubbi. Batubba nnyo kubanga omuntu najja nagulawo n'ayingira mu nyumba n'akutwalako emwanyi ezo. Embizi, ente nabo beyongedde nnyo juzi Ssaalongo mu lusuku bamutemako enkota 20. Eky'omukisa omulungi bwe twagoba tufunako omuntu omu. Ente 2 bakazisala wali ku lubumba bazijja bunyagira ekituleetedde okweraliikirira ennyo. Era tusema nti gavumenti etukwatireko edeploying nga mu wakiri paato eyitengako mu byalo naffe tukwataganye n'ab'ebyokwerinda ebyebyalo. Asibe n'ekitongole ky'amasannyalaze okulaba nga okubaddiza amasannyalaze agabajjibwako kubanga bamaze ssabbiiti 2 namba nga tebalina amasannyalaze ng'ekizikiza kino nakyo kireese omenyi w'amateeka okweyongera mu kitundu kye. Nabongera okubuulira abaana beeyise bulungi kubanga okwekuuma ebyobwenizi bitandikira ku ffe ffennyini. Mu kiseera kino nga tuwulira nga ensejjudo nti obulagajjavu bw'ekitongole ky'amasannyalaze nabwo butukoze kinene kubanga buli lwamanya nti amasannyalaze tegaliiko kibawo omukisa okutambula mu nzikiza. Y'omumyuka wa RDC w'e Mukono Mike Segawa obuzibu butadde ku bazadde abeesulidde gwa nagamba mu nkuza y'abaana ensangi zino ne babaleka okutaayaaya butaayaaya omuli okulonda obucupa scrap wamu n'ebirala. Tebakola mulimu gwabwe ogw'obuzadde. Abaana bayingiza mu mize eginywa enjaga, emize egikuba matatu, emize egisiba nga bateeyeeya. Abaana b'olaba eyo nga batambasa balonda obucupa, balonda soya scrap naye nga ensi balaba bakikola naye nga tebalina wakuba ku Mukono. Omumyuka wa RDC akuutidde abazadde okukuuma abaana baabwe naddala mu biseera bino eby'oluwummula babayigiriza emirimu egy'enjawulo wamu n'okubayigiriza empisa. Ye ekyo tekijjawo nkuza nnungi y'abaana. Gwe obanga omwana wo omulekedde poliisi ebeemugunjula ng'omuzadde oba ovudde ku mulamwa kyesa okwashuwalinga bannamukono nti tujja kukwata buli mubbi. Stuart Katende y'abadde ku Delta TV Amasukuru.